dia tv yonna gyosinziira tukwebaza okubanga oli kumukutu weebale ku sabscribenga weebale ku liknga kugamba bugambi woba tonaba sbscribenga osoboleokubanga ofuna pdate ezigenda umaaso mu ggwanga hapy nr yonna gyosinziira tubulayo ennaku ntono nnyo tosobole okubanga tulonda omukulembeze weggwanga kansuubire nti wetegese naye ebigenda maaso mu ggwanga byeyongedde okuba nga bikaluba olwensonga nti ffenna tumanyi tiimu ya bobb wine eyawambibwa wali emasaka era kigambibwa okuba nti egyonakwadde live stream wazirabye era ngenda kwongera endala abamu baabatadde naye emitwe emikulu nga kwekuli edimutwe nobianiri banobo tebannabakuba nga batiibwa era nga twabawadde stori nga tumanyi nabo yemu ku ttimo gye batadde naye atebo babakutte era kigambibwa okuba nti batwaliddwa mua emasaka mugundi yamajye so ku prmedia tv olunaku olwaleero stor gyenkuletedde yeyamwanamulenzi edimutwe edimute ne nanri ganamawulire ngaye kusegirinya segirnya pnz nagamba nti nubiani line edimutwe embeera gyebalimu mbi olwensonga nti babatocharinze militare polisi yemasaka era nga kigambibwa nti omu kubo ali ku oisygen mbije wa segirinya yalesa information eno ovitisegirinya musajjanyo wabob wine ate fenna tumanyi nti infomation gyaleta ekwatagana ku strale aih erabika ebantuufu naye nganze munamawulire sirina kuba na sidi naye ngaamazimu amatuufu segrinapostins nti edimutwe enubianiri embeera gyebalimu mbi olwensonga nti bakubiddwa abemasaka military polic era nga kigambibwa okuba nti omuku bo ali ku okisigeni fetugenda kuwa live zonna ezigenda okuba nga zijja Hmm? ezigenda okuba kubanga zikolebwa gwe bwekuumire bwekumizi ku projan nyigaakadde osobole okuba nga buli apdate gye tusuulawo obeera omu ku basooka jiraba. likinga commentinga subscribenga